Amanya gange ze Salongo Mulema Peter Luswata nga mbeera kyambazi mu ggombolola y'e Kyannamukaaka mu nsi y'abeesimye abakulemberwa bakiikirirwa omukulu Ssekandi Edward Vice President. Ndi musanyufu okujja wano era twagala okubeebaza mu abaabukedde TV olw'okutegekera pulogulaamu eno Taasa Amakaago. Kaakati ensonga enkulu endeese wano gye njagala okutuukako. Pulogulaamu eno Taasa Amakaago bwe twagimanya ne tusanga nti tuyinza okuba nga tulina obuzibu. Kaakati emyaka egiyise mwaka gw'ekinaana mu ogumu nga tukyali mu mbeera ez'ekivubuka nasisinkana omukyala ne tunyumya ffenna ne tubeera ffenna naye oluvannyuma twawukana buli muntu n'akwata amakubo ge. Naye oluvannyuma nagenda okulya nti yazaala abaana nga azaala abaana balongo. Naye olw'okuba teyajja wange saakifaako nnyo ne nsooka nkireka. Naye abaana ne bakulira gye baakulira. Ky'omukisa omulungi nti abaana gye baakulira baakulira mu famire ennungi ne babaweerera. Oluvannyuma nga wayise emyaka kati oluvannyuma n'emyaka kati ng'etaano emabega simanyi lugambo gye lwatuuka mu batuuze mu kitundu ne wajja omutuuze omu n'aŋŋamba nti olina ky'omanyi ku muwala Nakato. Namugamba nti omwana oyo nti mulaba ng'omwana kati ng'olugambo lugamba oyinza okuba ng'olina akakwate naye kwoyinza oba oli awo kiyinza okusoboka naye ŋŋamba nti okutwalira wamu nze ku lwange sirina kye nnyinza kumanya kisinga okuba abantu ffenna mu nsi tusobola okufaanana. N'oluvannyuma nasobola okutuukirira maama w'omwana omulongo oyo ne mbuuza Nalongo kubanga bwe twayawukana buli muntu nakwatagage ne nfuna omukyala kati myaka asatu n'oli naye n'afumbirwa gye yafumbirwa n'azaalayo n'abaana. Nyene ky'omukisa mungi nange nazaalayo abaana ne tuzaala n'abalongo ne Nalongo wange nange ne tubeera awo ne twawukana n'enzira y'ewaffe n'aŋŋamba ati kakati ekisigalidde kyakulaba baana naye nga y'omwana Nakato nali mmulaba buli kiseera kuga ng'omukulembeze nga bwe nfunyodde nti ndi mukulembeze mu kyaki nalina ekisomesa emabegako nali ndi awo ng'omwana ze nga azze okusaba ekifo okwekeza atandikewo akasomero nenkamu naye nga sirina interesiti yonna. Naye kino bwe kyakomawo nga tomwana Nakato omulongo Nakato Rose. Oluvannyuma omukyala ono yamala okundagayo eri ne mbuuza amannya g'abaana mu bujjuvu n'antegeeza oli ye Rose Nakato ono ye Ludovico Kirangwa kubanga gye yali yamugaba era nga ye kitabo gwe bamanyi naye nga ye Kirangwa nali mumanyi ng'omuntu kuba twasomanga naye. Nyinalwananga nti ng'obwo oli musajja amanyiddwa omulenzi akumanyi gwe naye gwe ndoza tomumanyi kwanza ojja ompe ku kifaananyi kye waakiri ndabye ku kifaananyi kuba yali amaze okuŋŋamba nti ali Yemeni. Waayita ennaku nasanga Nalongo ne mugamba ekifaananyi kye nakugamba kiriwa fo ky'okumpa ekifaananyi yampa ssimu ya mwana ne mugamba nti essimu gy'ompadde nga ya Uganda ate nga waŋŋamba ali bweru naŋŋaa nti anti mu Uganda mwali kati yajja tiyanti konze kale naye nensooka nti okukuba essimu ne mbeera n'essimu okumala ebbanga naye nalwaddaaki nagenda okuwulira nga kinnumiza naye nti ekintu kino kanjogere n'omwana ono obaoliawo nyina alina kye yamugamba kuba nyina yalinga yali enneekuika nga omanyi abakyala mbeera n'ebizibu ddala ku baana abakuze nawalirizibwa wasiba ne mukubira essimu bwe namukubira essimu naye nga simumanyi ku feesi ky'omukisaawe alinga nnya ssatu za kiro nnya essimu yagikwata ne mugamba nti amannya gange nze Mulema Peter naŋŋamba nkutegeera ne mugamba nti maama alina kye yali agambye ati kitya kunze tomanyi nti oli wa mutima nange ndi wa mutima ati ekyo nkimanyi kunze numba taatawo taata wange mungeri ki kunze ojja obuuze maama wo omanye naŋŋamba gwe osangibwawo ne mugamba nze gye ndi mukyambazi ojja kunkubira namba yange yeeyo. Oluvannyuma ne twawukana ku ssimu yali ankakasizza okunkubira ne tiyakuba ebbanga lyonna waayita ekiseera kitaawo omuto n'ampita naŋŋamba ebintu bino biri bitya ne mugamba munnange nga mumanyi ebyavubuka bye byabeeranga
nango mukyala nani nitwawukana naye kino kizza oluvannyuma naye ayayina okukakasa abaana ekintu ekituufu so sinze najja ati njagala kumanya kituufu ekigenda mu maaso kuba nnyaffe aganyo tubulire ki ekituufu ekisembayo ne mugamba nti mugende wa nnyammwe mu kibinge gye yantwala ababuulire ekisembayo naye wasonaga ti ekinasimala byonna musaayi tugende ku musaayi kunze ekyomusaayi sirina buzibu nakyo kubanga njagala tuve mu sikando oba muli bange ekyo kikole ki kigwe oba ti muli bange nakyo nkitegeere naye tusigaze omukwano kubanga nga ndaba obulumi abaana bwe balimu n'akatono ke bafuna balowooza nti omusaayi gubakola ki gubabanja naye kakati olugendo lwe tuliko twagala tugende ku musaayi fwekakasi baana basi bange abaana bafune emirembe mu mutima ate banaaba bange era bafune emirembe mu mutima kubanga kakati nabwe kabeera akantu akatono kabakosa bayinza okundaba ng'omulabe waabwe oba nennyabwe okuba ng'omulabe waabwe ne bwe kiggwaawo tusigaza emirembe mu mutima era ndi musanyufu ekinaavamu nkirindidde kyonna era sirina buzibu nakyo kuba katonda yatutonda bw'atyo. Mu mbeera efaananako bw'eti nno twasazeewo ne tugamba nti abantu abadde abasaale mu bulamu bw'abaana bano ensonga zino bo bazoogerako ki bwe tutyo nno twafunye kitaabo omuto atubuulire ye ngalabye abaana nga bakula n'okuva mwami Mulema lwe yasalawo okuvaayo okubanja abaana ensonga zibadde zitambula zitya. Amannya gange nze Nsumba Wasomathas mbeera Masaka. Kindeese wano ensonga eno gibaddemu okumala akaseera nasabibwa omu ku bakadde baffe omukulu oyo ayogerwako Dr. Joseph Serenda okulaba nti tutuuka tusala amagezi ngeri ki gye tuyinza okumalawo obutakkaanya buno eky'omukisa omulungi omukulu oyo gwe tuyita Mwami Mulema Ssaalongo Peter yenga agamba nti ddala abaana abo babe kati olw'okuba ekizibu ekyo nina kye nali nfunyeeko emabega nasobola okumukonvisinga ne mugamba nti no gweoba okompulayininga waliwo engeri gye tusobola okumalawo ekintu kino mu buntu twafuna amagezi nensinkana mama waffe Nnaalongo nensinkana Ssaalongo omukulu we Peter Mulema gaali ne mwannyina twasinkana mu office I hold an office ne mbagamba nti kyetwagala be baana baffe okubeera obulungi baganda bange emirundi gyonna babeere nga balungi n'emirimu gyabwe gyanguwe naye nga balina ekigambo kye tuyita belonging era ndi wano lwa nsonga eyo we want to find the truth abaana bano baani baali booli eyafa ebyabwe ebirala bye bantegeeza nteeka okubiriza avinga kati nga bo bambi nti maama tabadde so nti mwerufu nayinza okuba nga bagamba kirala ate noona amugamba kirala kyokka ye ng'omwami ku byabwe mu kumanyigana kwabwe baalina ebyabwe bye baatuukako era oluvannyuma lwa byonna ebibi byonna byaliwo oba tibyaliwo ensonga lwaki twasalawo ne tugamba nti no tugende ku DNA test tulabe ekituufu ensonga lwaki ndi wano as a mediator to the parties naye nga ndowooza nti sinaaliyo eno ebinaagivaamu nga ndi wakati waabwe ffenna tujja bikkiriza and we shall comply that's why I'm here. Basebo ne bannyabo tukyali ku programu Taasa Makaago ka kudakiika eno yennyininnyini tutuuse ku Government Analytical Laboratory we bakeberera omusaayi oba tugambe we bakeberera ebya DNA kujjukira nti tukyali ku nsonga y'omwami Waswa Kato Kirangwa nga twagala okumanya Waswa ne Nakato ddala bafamire y'omugenzi Kirangwa oba ddala ya famire ya Mwami Mulema nga Mwami Mulema ye bw'akirebinga nti naye abaana babe katugende nno ku DNA wa DNA yeyokayoka
engeri gye tuyinza okusalawo oba abaana ba mugenzi oba ba mwami Peter. Omulabi wa program Taasa Makaago, kudakiika eno yennyini tuyingidde munda. Naye ng'ensonga enkulu lwaki tetuyingidde na kamera zaffe, kwe kuba nti amateeka agakwatagana laboratory n'okuggyako abantu bano omusaayi tegakkiriza batunuzaamu kamera. Y'ensonga lwaki abakamera basabiddwa okusigala wabweru. Wabula nno munda eno gye tutuuse, abantu bano babalambika bulungi nnyo. Omubuulizi oba gwe twandise Councillor owa DNA Laboratory n'ababuulira n'abateekateeka bulungi nnyo okubayingiza mu mbeera ey'okubaggyako omusaayi. Santi ebinaava mu musaayi bijja kubeera birambulukufu ddala kubanga laboratory eno ya gavumenti era nga na buli ekikolebwamu kyesigika.